Pozi n'empaka za USSA era nazo mukadde kano mu ggwanga erya Uganda ziri mu kubanga zitambula buli ekibeera kitulese ku Lwokutaano kwe kubeera nga tutunuulira liiga ettaano ezo eza Bulaaya nga bwe zibeera azigenda okubeera nga zitambula. Ku Lwokutaano mukimanyi sitambula nzeka, nina munywanyi wange wano olwaleero ajjidde mu kajoozi ka Uganda era embeera ya Uganda nga mukimanyi omutima gwa Uganda ogutafa naye gwabeeranga gwa Buganda gobanga gwa Buganda naye kakati gwa Uganda ate kati challenge eriwo saawa eno nti kati wekanga nga ne ba regions zino ezogamba nti obaza nnono zikyaliwo ziri basically kati wekanga nti okuba nti wemikisinga nnyo katwala Uganda as a whole. Uganda kyekitugatta fenna because ogiba mirimu neyokuba kwagana n'okuba kola kiwuka nga twayingiramu nnyo okubeera nga tuli bumu so kyovalaba nti kati overall Uganda tulina okubeera nga tugitambuza wamu. Webale kwagala ggwanga lyo era kakati bagire bakuwa obwambasada obakiikirire waffe ku nsalo ya Buddu gyosibuka tekirina buzibu kinakolebwako process by process ate nzaanyaga omanyi kakati tubeera mu Uganda muno mwennyini nga bw'olaba ttiimu nti KCC already beesinze mu Kampala naye ngeri eyambala vist Kampala kakati bwe tuli kati n'ekitala nayo bwekwa nti vist Hoima ne tugamba Arua nayo vist Arua ndowooza nti awo omutima gwa Uganda gubeera gutambula nga tupromotinga byaffe singa ate bali ate ababeera eri n'agamba nti vist Rwanda naye nga kale nange mbaaniriza mu nsitano y'ebyemizannyo tugatambula ffenna paka ku saa 6 wetugenda okubeerekeza weekend ekomyewo okubeera ng'enyiinyiitira agamu kwaga amatimu gamu ndowooza agagenda osamba ku Lubulaaya agagenda kukomawo mu bikopo eby'enjawulo ng'ogyeko ndowooza Premier League naye walala wonna abagenda kuddamu okuba nga basamba pozi twetakoonyeeko wano munda mu Uganda University Football League yatuuse ku semi-finals era katiimu ndowooza tuyina 4 era ng'ezimu ku zo ndowooza YMCA Comprehensive St. Lawrence University kwebali Kampala University ne Muteesano University egamu kwaga amatimu agatuuse ku semi-final kati ndowoozamuko okuba tulina kuba n'ekinyusa ekigazi obaoliawo ekitunyumira kuba kati ogutuuse ndowoozamuko okuba nti zerevo esinga okubeera ng'ate zinyuma okukamala kale n'ensonga endala nnyingi tugenda kuba tuzitambulamuko kubanga tuzibamanyisa Ssegggu Jamisi ago ge mannya gange mikwano gyaffe abatugoberera era mbaagaliza show ennungi.